Polisi erinnyegere mu lukungaana lwa wanakitende kya People Power lwaddi luyitiddwa okusobola okuttaanya ku nsonga z'okwongezaayo okuzzaayo empapula ku ttiketi y'ekisinde kino. Bano bakulumidde poliisi olw'okubalemesa okusinkana abantu baabwe nga n'olukungaana lwaddi luyitiddwa olumanyiddwa nga Scientific n'amawulire nabo balwongezaayo nga bagamba nti olwatiro kinaatuuka ku nkungaana nenene kinaaba kitya. Tuzikola kuba baziyimiriza mu butali butuufu, baziyimiriza nga bamenya amateeka. Bannaffe abalala ab' NRM bali eri bakola enkiiko bakuba enkungaana, mwakirabe ekya Minisita Ochieng yakubye enkungaana n'abantu batambula. Tubadde abantu batono nnyo, tutudde bulungi ba press conference ne bajja bapiiza. Lugendo lye ly'e Masaka tugenda kwogera n'abamawulire nga amateeka bwe galagira nga tugagoberera bulungi. Bw'ogenda eyo mbyalo ab' NRM bakuba enkungaana nga ziriko yiika nyeeza abantu, tebalina masiki, tewali social distancing. Tugezezaako okugobera amateeka gano agateekebwa ekitongole ky'ebyobulamu. Olukiiko no badde lutudde ku Hotel Rama mu kibuga ky'e Masaka era nga badde luyitiddwa abakungu mu kisinde kya People Power okuli n'amyuka ekyuka ebyokulonda mu kisinde kino Walter Lubega. Bano bategeezezza nga bwe basazeewo okwongezaayo okwewandiisa ku tiketi eno ey'ekisinde okutuusa ng'ena kusoomweza 31 era nti kati abeetaaga bonna okujja ku tiketi eno basaanye okuvaayo okulaga obwetaavu. Mu bugwanjuba mabendobendo ag'enjawulo mu buvanjuba ne mabendobendo ag'enjawulo agamu mu Buganda naye nga geesudde. Abantu nga bagamba nti tukyayagala okuzza foomu n'abamutu akazifuna, abalala transport, abalala COVID n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ne tusalawo nga commission ku lwa ekisinde ky'abantu okwongezaayo kubanga abantu be tuweereza ate abantu be bannanyini revolution yeno ate nga be basabye. N'olw'ensonga eyo tusazeewo okwongezaayo ennaku 14 okuva olwaleero okutuusa nga 31 ogw'omusanvu 2022. Mukaaku ategeezezza ng'embeera y'omuggalo webalemesezza okusobola okutuukirira abakulu badde beetaaga era ng'abantu bangi balemeddwa n'okutuuka ku yafeesi y'ekisinde kino eno olw'omuggalo ogwadde wano mu ggwanga. Poliisi okuva e Masaka ng'eduumirwa Ayebale Abasi ebasazeeko bwetu ne balagalira okwamuka ekifo kino mu bunnambiro. Am I not a Ugandan? You are Ugandan. I'm not. Am I not supposed to address the press as a leader? My brother, we should not call. As a leader is there? The brigade commander. We are the ones determining whether I should come down to the press or not. No, the brigade commander. Banakisinde kino bakanze kwewozaako wabula nga buteerere era ekiddiridde kwe kuwanyisiganya ebisongovu n'abakuumaddembe. What you have talked is enough. Let's move peacefully. Abantu bana okwaddressing a press nga balina social distancing. Kimenya kitya eteeka? Omwogezi wa poliisi mu bukiikaddyo bw'eggwanga Muhammad Nsubuga ategeezezza nga bali bakuŋŋaanye mu bumenyi bw'amateeka ekyakkirizibwa mu kaseera kano. Bavunaanibwe. So mu mbeera eyo tulina okukimanya nti nno COVID bukyangajja ekirwadde kino ekya ssenyiga omukambwe COVID-19 ekyatandika mu Uganda mu mwezi gw'okusatu omwaka guno. Pulezidenti omukulu, Pulezidenti His Excellency the President of Uganda, ng'akolagana wamu ne minisitule ekola ku byobulamu yateekawo enkolagana oba yalambika bulungi nnyo ensonga ssemasonga ze balina okutambulirako okulwanyisa ekirwadde kino mu lufuutifuuti directive ne guidelines ebimu ku yateekawo bye baalagirwa okulaba nti nno twewala enkuŋŋaana awabeera abantu abangi. Frank Bwekumbule yeyakusakidde eggulire lino ku Radio MTV.